Ndi mama sivyo tia mama. Amanya gafem. Amanya nzina mudu topista. Kula baga loku manya. Gwe mama ani. Ti mama ali impalo nadi. Evi koko wano. Chalo wano matendo. Kwa kulide. Kwa agenda wajia wansanga. Mama isa nyungali kubuganyo nako. Nanti suza alalimpa ye kanze nunganyi na habana. Inaba wala baba. Naba lalaba sigadeyo. Nina habana mukama yampa. Nena nzala. Isa nyungali kubuganyo nyo nako. Nanti limbuganyo kubanga talimpa jia. Kubanga bintu gamba wibade vita binji binji. Nenga mutima munda munze. Neba kanembi gata. Nyenda banga nsano mleka kuba mwana. Kubera omwana asobye eri omuzaddewe. Kati nali siyinza kunyiga ekisembayo. Ate bwe nyiga ekisembayo. Ate olwo omuntu wa bulijjo. Yanyiga atya eri ye. Nze ne musonyiwa naye ensi n'esigala nga tetegedde. Tinnamusonyiwa. Naye ne mbeera nga nsaba essaala mukama n'amugamba mukama okimanyi oyo mwana gwe wamumpa naawe okimanyi oyina omuteekamu okwo okumanya n'okutegeera n'amanya nti nze mukola ki muzaala nali ndi awo nga ngamba maama ngenda kujja ko nze jangu kuba omwana bw'azaali babamuwa ebbeere tebamumma bbeere ng'azaaliddwa nange muga jangu bambi n'afunamu obuzibu n'alaga n'atajja. Leero n'addamu n'alaga n'atuukiriza. Atuukidde mu bulumi n'ansanga mu bulumi n'ekyamazima akoze eki azze. Era ndi musanyufu nnyo mwenna okubalaba nti muzze. N'abantu b'ekyalo basanyufu. Eyo emmere saagijje mu lusuku. Nze nsiina olusuku luvaamu mmere eriisa abo bonna be mulaba abo. N'ekira buli gwe nsinyaako. Ntali mpajja n'akatooke n'akatooke kama n'ayamba ne tukigatagata alimpa najja namwe ne mujja butufe ky'amazima kye kino kwe tuli okuzaako katona akatambe mabega bikyalimpa byakola ebyakuluma ennyo si kirungi bizaayo nnyo bikyakuluma kitegeeza tomusonyiye Sagala bidizayo bantu ba bulijjo kuba oliyo neyabiwulya n'abyerabira kati lwaki ate mbimudizayo wabula oyo oyo akyabijjukira bwe mba musonyiye naye asonyiwe oyo atakyabijjukira katusabe naye akitwale nga bwe tukyutute ekyo kibenga kikoze ki kiwedde Aiga from the mistakes bona bato omugambe nti wankola kino na kino era nkikusonyiye tajja Alimpa yayogera muntu mukuru era nga ategeera kye yangamba akimanyi nange kye namugamba akimanyi ekyetaaga kuzza katambi mabega just ekigambo kiri kimu nti otegedde era omanyi onootegeera onoomanya kati kye tugoberera ogenze n'oyogera ku mukyala wa Alimpa Noga mayira ye yali asinga obatabula ne tutategeera bulungi. Mukyala wa Alimpa mwagaliza okuba obulungi. Kuba yanzalira omuzzukulu. Era okuva lwe nava mu ddwaliro nga Ronald tankubira simukubira. Naye bwe yazaala omwana oyo yankubira. N'angamba maama nazadde. Konze mukama yeebale. Era omukyala oyo gyali ne famire ye mbasabira n'omwana gwe bazaala. Naye ekyamazima yali famire embi mu yange. Kyakola mama. Sisobola kinyonyola nsi. Kiri munda mu nze. Naye mukama waba yakiraba nti kiri munda mu nze. Era n'amutwawukanyako. Ekyo kimala. Mama, twagamba wasanyukanga mutabani wayawukanya. Kuba ekyamazima akwawuka yadira omusaayigo. N'ayagala guyiike nga ate Katonda yagutonda guyina kuba mu nnyama.
abaakukoze bubi. Kati akuletedde nno omukyalo katusaba abe mulungi. Omulabyeko ye wamwagadde, omulabye otya bw'omwetegereza? Sinze nnyina omwagala, alimpa yayina omwagala. Kati alimpa bw'amala omwagala, nze nsiima bikolwa bye. Olowooza ki ekyali kitawaanya alimpa? Di. Era kati atuka okujjukira famire eri. Bwe yavaawo yafuna amagezi eri famire yali mbi mu musaayi gwange, era bwe yavaawo alimpa yafuna okumanya n'okutegeera, era nsaba yeeyongereko okutegeera. Njogere gamba nti osanga nyazaala osanga malaalo, tubanga naye wali afukidde mukamwana ekintu ekyo nga musanzeewa. Nze namulaba tuli mu ddwaliro, namulaba ze wano ne nziramu mulanga tuli mu ddwaliro, tetwayomba tetwalwana, wabula namuzuulamu omusaayi omubi n'olulimi olubi. Kati Mukama yakikola ekyaddako sinze, banze navaayo ne mbalekayo. Maama ogambye osonyiwe alimpa, omusonyiye kati nga ggwe omuzadde, ntanda ki gy'omusibira yabiga bwekyo by'osobola omugamba? Alimpa musibirira ebigambo bingi. Ekisookera ddala alimpa musibirira nga mujjukiza gye tuyise. Amanyi wawanvu. Ensi tesobola kumanyayo kuba tikolo teyatulaba. Etulabye tulinga bwe tuli, bwe akaseera ako weetulabidde. Naye ffe twayita mu ttanuulu okutuuka ensi okutulaba. Kati musibirira mugamba nti ajjukira ettanuulu mwe twayita. Bwajjukira ttanuulu mwe twayita, obulamu bujja kuba bulungi. Kikkiriza nti gw'obadde osibye emikisa gy'omwana wange? Gw'obadde osibye emikisa? Kisoboka oba nga tekisoboka? Olw'ensonga kuba nanyiiga ne nkaaba akaseera kali, ne ntuuka ne nsumulula era n'enta. Era ne wadde talina eyatayimu, nze nga nteekako nga nkola ki? Amukubira. Naye mbadde nsaba oba mbadde nze okuva olwaleero ekyo kikole ki? Ne Mukama akimanyi nti nakikoze nkigenderedde, era nga kiva ku ntobo ya mutima gwange. Eri alimpa ekyo mu mutima gwange kiveemu, mu ndowooza ye kiveemu, mu bantu bonna bambi gye bali abalowooza bw'alimpa abonaabona kubanga nze namunyiigira. Yes, byaliwo naye namusonyiwa kuba mwana. Kitegeere, kituufu mukulu. Mukulu sitayonka naye era musinga. Kati kitegeeza mba musinga era aba mwana eri gye ndi, era ntuuka ne ŋŋamba nti omwana oyo lwaki muyita mwana? Kitegeeza muki? Mwana. Namusonyiwa, namusonyiwa banaye namusonyiwa, ne nkubira ne anko mwannyinaze wange Mamuli Katumba ne mugana namusonyiwa, ne nkubira ne anko Sempijje, banaye bantu bangi bazze bankubira nga mbagana namusonyiwa, naye nga ensi temanyi nti namusonyiwa. Naye olwaleero ŋŋamba ensi alimpa musonyiye, nensaba ne maama Fiina gwe nafuula taata w'abaana bange amusonyiwe, kuba yansaba tusonyiwe alimpa. Ate n'atuuka n'anyiiga ng'abasajja bwe batera okunyiiga ennyo, naye kati nsaba naye nanyiiga ekinyizo ky'abakazi, ye n'anyiiga eky'abasajja. Kati nsumuludde eky'abakazi, nsaba asumulule eky'abasajja, kuba eky'amazima mumanyi nnyo nnyo. Eri abantu b'okukyalo maama ne bafaani baalimpa mu nsi yonna? Abo bafaani b'oba oyogera nga tonnayogera n'abaakukyalo, kuba nze nali ku ddwaliro tewali waakuno yampa ssente, wabula ensi yampa ssente. Olulimi lwe nkozesezza oluwulidde? Abantu baakuno tewali yampa ssente, naye ensi yampa ki? Ssente. Kitegeeza ensi nsaba esumulule alimpa atambule, kubanza alimpa saamutunda, saayina memule, saayina leediyo, saayina wuufa, yadde TV n'olwesibirina.
Ne bajjanga ne bangamba labayo mulabe kitegera abo bonna abamutunda nsaba basumulule ebyabanyiza bonna basonyiwe mali mpa twawulira yakuzimbira ennyumba yakugula Saka kunkozesa mawulire nkyage mugenda kwongerako nzibye nkugambye byemmanyi kubaye poloti eryawo yalimpa wano wewaffe kati ebirala sangala kumbuuza bye sitegeera kikyomusaba nga bw'omusumuludde musumuludde musaba ekibanja agenda akole mukama amuwe kubagulewo byonna agenda akole nfuna agule ekibanja kuba kuno ku nsi kuno siyinaako kibanja angulire n'ente zenywe maama tanze amatanga agala okusinga kawawa naye sigafuna sitegeera nsaba agule ente nsaba agule ekibanja tube bulungi agenda okujjanga naye ndiko olususu katulanga olwange lwawuka kululwo lwange lulya muwogo anaabakadde banyirira kyogamba wali abali mukadde atunula bwati ndi mukadde tatunula bwati wabula ono omulaba ono yafuuka taata omulaba ono tuyina omu nakano kogambye kave wano naye ono ye taata waabo bonna abawala nange kati ekyamazima bwaba bubi mba bubi eri bayimbi banne naddala waliwo omwami gwe bayita Hasani Nduga y'omumanyi kiki oyinza omugamba ne bayimbi banne nze Nduga sirina kye mugamba mwebaza bwebaza yeebale bajja ku kkubo ama mulyansava wama teyabajja ku kkubo kyabbeeyi era mwagala nnyo naye namunyigirako ekintu eki yajja okkuba ewaffe so wala ebukulula oli mamuli katumba era so yeeyo mamuli katumba naŋŋamba genda omubuuze mwannyina genda obuuze ku mwami oyo ne mubuuzaako nga tammanyi ne mweyanjulira oyadda ku stage n'atuvuma naye nze saakitwala nga nsonga ate bw'oga nti twalina omululu singa yafa twetema ati muba totuvumye ku stage nga te nkugambye nti eno yewaffe kati namusonyiwa buli omu alina okumanya n'okutegeera ebibye mbuki ono yeetonderero oli ono yali ku kitanda ng'oli akuba nnyimba ennyimba zaatusanga ku kitanda kati ono yeetonde ng'alina musango ki nze nnyine yali ategeera era nga njogera era nga ntambula neetonda ne maama Teddy kati ye Hasani Nduga baba teyasobola kutusonyiwa n'atuyimba tewali buzibu era bayimbi bulijjo bayimba nga tumaliriza akatale kika simanyi Luganda nanti oluganda lwesitegeera siri muganda abaana ono ye musajja musibirira okufuuka omusajja ddala ayina amatw ago muntu aba n'amatw ameka ana wala olidde ku mutima oba gweweddira amatu gaago omanyi we gali kati ayina nagano nago ku mutima nsaba abe n'amatu gombi nga gawulira ate nsaba abe n'obwongo nga busesinga kyalina okukola n'ekiddako n'ekisemba n'okumanya abantu b'ensi eno n'okuba omugonvu mu nsi n'amazima n'obwenkanya kitegeera ne musibirira entanda nti maama Fina yafuuka kitaawe ku olwo kakati bo abo abawala abo abalaba abo abawala abo balina amakubo mangi era mbasabira entanda emu yakuba n'amaaso gakoma kumpi naye baana amaaso nga gakoma wala bikaluba naye mbasabira amaaso nga gakomawa kumpi kuba bawala maaso g'omuwala bwe gakoma wala asanga ki loosi naye bwe gakoma kumpi byanguwa kitegeere kyensibirira omukamwana owange gwenzaala n'omulala n'owa munnange n'owoomulala.